Nora kana kugwa mu mwenu. Burije bintu binkukora, burije bintu binkugamba kibasane mani mbiha cyo kubibara mamagazi. Rwaki naye kakati ekitufu kye kiriwa. Sagala sagala. Niko mureho za musi abashije amutureka kunwe mwina abashije abandi twazamirima mufana abashije abandi. Eh? Biche byo byori mukunkora sawa zino cyo byori mukunkora singe ngeulira. Utelevoli kwa ODI TV program bagita Lovesa boyfriend Lovesa girlfriend eranga buli jomba nyingideo kusawa ziba satu za nyine zo kumacha nkujukiza program za Facebook zibera ku ODI application kuzisokira kitegeza omuntu agenzi nasasura premium agenda bate anyumirwa nyo okusinga omuntu alabide ku YouTube ku YouTube videos zino zibera ko tugamba nkombu tugenda ziteka ko era omuntu ali mu comment section ifa video mwazija ku YouTube ne ku YouTube video za mwezi bera ko ne video soka mu app video zo mwezo mulamba soka mu app nga tezina ja ku YouTube sitegeza mwabale ku YouTube mulaba video za mwezi guwedde nkababu siza mu magezi sebo gambo tya ajende papa uri study andi kiryanya bako isana manyago manyagange bya mugisha africano africano yesa nkulaba onyumya bitia why wetegeke doru na wetegeke nyati munanga byona wali wabikola wali wabikola mwana gwenye na mesu bageyo jali omwana gwenye na mesu kubanga jali kubanga chovola ntinyirira chovola bango nyirira yesebo bamwitanya manyage mwana bamwita rita rita yesa soko mugambo bugambo omukwano ngatonda mbulia na nsonga kulese njago soko muwane mu rita ono ategere nti omwagala ekitufu mwana muwala rita kiniti nkwagala nyo kubanga buri jo tutambude banga dene erango nsubiza nte kitufu ntonjagala era oyinanze nzeka nange nimpa yo mutima gwange jori nti tubere fena bekisere nga kituse kubanga tempurira kubanga nti nzija obani nkubira busima che kisere kati nsaze wonti nkulete waka odio ufuko mchara nange mfuko musajja natukulete yakateka nzije kukube mbaga omukube mbaga yes kati nsonga kye kuleso kubanga ato yagala mutestinga kubanga senga ndese nakuzino abachara olisobera no mukazi ninga to mento waye mutufu wadala wade tobera na ye nekati nzo ano kumpeo ensi yona emanye kitufu nasina gwa nasina kikoro official odio emanye nti ali kunze oba ayinayo omulala kulimba yes oyagala kumanyiza ddala njagala nkakase onyikire omanyifa bakigalusi ndi amazima gakufuula wadembe era mbaino kwoge mbaino kumanya nti kitufu iyono naye kastanti muwulira ngagamba nti kitufu ayinanze africano africano yes. Nayogera erinya africano aha ebyadala nekali nange enda kujimuzimbira awandike namba ye wanino tetugenda kulwawo ogambye yerita yerita wandike namba ye nga wenzijukiza abantu wano okukola ki okusubscribinga bonyiga kadeno nyiga subscribe kitegeezo ogenda bofuna notification otekayo video ategwe asinga okwagala ODI anjagala nganze Jax noga nkwagala nyo Jax kitegeeza ogenda genda osasure premium package yaffe ku ODI TV application okuva ku Play Store genda ojidownloadinge ODI TV nga wala musqueeze back wano mpola mpola so mwana mwara retono yeah bwayogere linyalo papa ne kalino jimuzimbira era checho nkimugamba bulijjo esimu kevuge atenge eri kurushozi wali waguru ngajirengera burabanga ajaita obwati ndo kwanga arengera nkitufugali makaga afrikana no mushara we oh ogena muaye ntemeka kubange ntezo nyinji ya sama isegeza ntasubire ntasubire tenga 15 babiwira yenda ino yo mwana watate bali nyashigenda tukola bubi kubana fu katujikube simu tulabe ya kubanga ndaba nti ya ina feature ya ina future ya yeah. Katulabe wanini siriko ulilize Hello. Hello. Good morning, how are you? I'm okay, how are you? I'm all right. Amanyaga ngiwa mpita Jax T and YouTube anyabo njogera kone muchara Rita. Amachama lunjo lunakuro lunakuro akatandika ruli rutia.
Kati nze nkola video za YouTube nyabo. Video neza abantu bangala na abantu abali mukwano. Someone. Omukwano ogulimu obawa guvaako. Sagala. Ochagulimu ye kati sawa zino mbadde nawe nyimiride nga tulina kazanyo ketuzanya iranga kali mwezo video za fizi tukola omwagarawo najja naga nangi njagara keta bamu ero omwagarawo nyimiride na ye wano wendi atugambye ono ye mchara wangira ya atuwadde namba yo iranga tugambo omuchara ono kumanya mwagara nyo njagara nangi tulabe oba kazanyo kamweka neno tukawangula kubakati wano singa nkubuza ibibuzo nobiddamu nga wengendo bikubuza agenda kwewangulira emitwalo asatu weddu ompulira nyabo ngenda kubuza ibibuzo bitononye bikwatagana ku mwagalo awo ku kastompa ansa agenda kuvaawo n'emitwalo asatu weddu kati ngenda kubuza ekibuzo ekisookera ddala ngate ekibuzo sikizibu nyo ompulira nyabo omwagalo awo bamuyitani amanyage. God have mercy upon us. Wanji. Dalumas. Hello. Hello. Network ebuze chichi. Hello. Dalumas. Echanga chigumu. Hey, chibuza chigumu ati yechiwanguza sente. Alenga wayo nebi ala chigumu bati ya choga mu magara utomanyi manyage. Wanji nyabo. Mbuza ye chirara mpochi. Hey, nkubuza ye chirara. No, Ego waswa goyagala. Wanji nyabo. Andi kati ugwe waswa goyagala goyoge chingamu mbu waswa goyagala kiba kiwedde nze nga mubuza wano bayo waswa kwana ya manyage te yaga ngambye. Manyi waswa goyagala. Waswa omwagala nyo. Gwemanyi. How are you? Kati ono kamukua yogera na yuno yogera na yeye. Muka kupuli ya manyage, yego ni manyago sebo. Hello. Hello. Jeba rekodi ya. Ate waswa yani. Ogambo ya. Ani waswa. Oh, and now I'm going to go to the house.
tukirizwa nyano sura antunura sura ankola sura ngantunura sura ku machine sura mvuga nenga chimwe ndinkolera family yanga kati bishye byole mukunkolebe katubireke kachimara shimara sifudia yose sifudia mekazi yangu tademu sija kufaya bishye byole bien kuwa de dalumasi timaya it's over chiwede nyaburachi mukolebe bintu ebyo omusajja mbutufa adda ku planning de bintu bingi Omwagara nga toyagala oli waga oli kwayogedde n'ogamba mbuki ekyo. Kati ali kuwaswa. Omusajja adda pulaningana kuzimbira kalina waagambye. Kulimba ki? Era kinkimanyi naye kati mungambire bambutanca wabati wayafuna olunaku ajye twogere. Afune ye abajja bayi ono omukazi nkugyeko sebo. Omukazi bane unaku gobalirako nga yali ku bibye. Musajja munange. Giebio. Banagi. Mungo nga beyisa bubi abantu. Wakati simanyi na kyengenda kuzaho kati. Nakudde kwa nosoko kakana uko. Uliriza manyi fanya abasajja kitufuula kuwa abasajja kuwa n'omukazi w'obuvunaanyizibwa. Kubanga mbere nga kimenti nobu banga ndi mukuyirirwa mu musana mu nkuwa mu mpeo. Naye nga kimenti ngenda kudde wakanga mpulaningira ki? Mukazi. Famire mukazi wange. Bawo tulina okubeera n'abaana, tulina okubeera n'amaka marungi. Okitegeera. Kye kinkeza matumbi. Kye kisuza mu mpeo. Kati bagamba wasikitegeza westali byebyo. Kazi yeyisa bubi. Kale nange mutuufu. Kinkoze bubi. Kuba ddo mbaliddeko. Gamba abantu ba subscribing. Ekituufu mwebale nnyo abatulaba mu subscribing era mu sharing mu commenting. Bagamba downloading an application yafu kuva ku Play Store wajita ODITV. Era mu downloading application kwa Play Store. Nange mbagala nnyo mbajukiza mu downloading application. Tuwesangeyo. Omusajja okumala amangu tekimufuula kuba nti talina maanyi ga kisajja. Mukikwata bubi abagamba nti nno omusajja wamala amangu aba talina maanyi ga kisajja. Bangi muli eyo mwekubagiza nga mulowooza nti okumala amangu kukufuula okubeera nti talina maanyi ga kisajja. Twakizudde nti styles z'okozesa mu kisenge ze zikuleetera okubeera nti either omala amangu oba owangala mu kisaawe. Kati nno ggwe omusajja ali eyo. Tukuleetere styles ennya. Ezikuleetera okuwangalira mu kisaawe n'omazisa omukazi kumpi emirundi nga esatu nga ggwe tonnaba kumala. Clickinga kati ojoininga olabe obukodyo obuna obukuleetera okuwangalira mu kisaawe nga munno omumazisizza kumpi emirundi esatu ggwe nga tonnaba. Obugaana essanyu weewuunye. Munnange njagala weggyeko ekyo ky'olowooza nti nno tolina maanyi ga kisajja. Munnange okimanyi mu bukyamu. Clicking awo wansi olabe vidiyo zino eno eziraga obukodyo obuna. Obukodyo obuli buna obukuleetera okuwangalira mu kisaawe n'omazisa munno kumpi emirundi esatu bwe nga tonnaba kumala. Njagala obuganyisa clicking akati.